mbade sijita deko. Bible kunti kutuwa galopu weba za olwa time ujemu wa deyo okujokuli lechigamo cha Katonda. Chikuru nyo gwe omuntu ayagala okutegeera Katonda. Oyina okwewaayo okusoma Bible. Bible bw'obanga togisomye togenda kutegeera Katonda okuyita mu Kristo. Bw'oba oyagala okumanya Katonda ng'oyita mu Kristo, bino byawandiikibwa by'oyina okusoma. Ebyawandiikibwa bye bitulaga ani, bye bitulaga Katonda, bye bitulaga Kristo. Njagala okwebaza omusumba Sam, njagala okwebaza Sister Edith, ababadde bakulira programu eno, era mbeebaliza ddala mwebali kusomesa kigambo kya Katonda, kubanga ffenna twayitibwa, era kye twogerako okuyitibwa mu buweereza. Gwe mutwe omukulu gwe tuliko. Bw'ogenda ku YouTube yaffe, abatannaba kusubscribinga ku YouTube, sokuteeka mu Godfrey Ssempeebwa oba Back to the Bible Truth. N'olyoka ofuna n'osubscribinga. Oyinza okugamba nti sigenda kusubscribinga kati, naye ng'oyina kyoya, oyina ekintu kye watuwulidde twogera, oba oyagala oddeyo kicekinge. Njagala okwebaza Sister Frida, sindika message yaffe mu mawanga ag'enjawulo. Abantu balaba nno, balaba enjiri, bakuba amasimu, basindika message, babuuza ebibuuzo. Era bw'oba oyina ekibuuzo, osobola okisindika ku gosemp2@gmail.com oba susajabi@gmail.com. Nituddeyo netwekebejja ebitabo Bayibuli, netulaba engeri gye tugenda okuddamu. Tetwagala kuleeta birowoozo byaffe, twagala tuleete Bayibuli ki kyeyogera. Taata, tukwebaza olw'oluggulo lwaleero nga tugenda okusharinga ekigambo kyo. Taata, gula obwongo bwaffe n'abo bonna abagenda okuwuliriza Taata ataggwaawo, otuwe okutegeera okuyita mu kigambo kyo. Bikkula amaaso gaffe ag'omwoyo okumanya essuubi ly'okuyitako bwe liri, nti gwe yatuyita oli mwesigwa, era ogenda okutuukiriza ekyo ky'otwagaza. Nga tubuulira ekigambo kyo, leka abantu bafune okutegeera, Kristo alabisibwe mu bo. Era Taata, tukwebaza ky'olunaku olwaleero tuli bawanguzi n'okukirawo nga bulijjo, kubanga gwe atudde mu ffe oli w'amaanyi okusinga Sitaani ali mu nsaamaanyi. Tukwebaza olunaku olwaleero nga tuyita mu nnyina w'Omwana w'omu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Era tukyali ku kigambo eky'okuyitibwa mu buweereza. Abatuuliza olwaleero, amannya n'eddoboozi bampita Godfrey Ssempeebwa Mbiru. Ndi musomesa wa kigambo kino nga bw'okiwulira. Tuli ku kuyitibwa. Omuntu okuyitibwa kiki? Bukwakkulizo ki bw'alina okubeera nabwo? Tubadde tukisomako okuva ebbanga ddene erigenda maaso, nga tusoma okuyitibwa, nga tujja tusoma ebyawandiikibwa okulaba omuntu ayitiddwa ali atya. Tubadde tulina ennyiriri ze tusoma nga ziri mu Bakolinso ekyokubiri okuva ku nnyolo 17, sura 5 okuva ku nnyolo 17 n'olw'18, wetubadde tujja omutwe guno mwe gubadde guva, nga tubuuza nti oyo ayitibwa okubeera omuweereza yaluwa? Oyina genda mu ssomero, mu Bible school, newankubadde Bible school nkulu sigijjaawo, naye ebyawandiikibwa bino bye tusoma bitugamba bitya? Omutume Pawulo yagamba mutabani we Timoseo, tugenda kusomawo naye nga tetunnagendayo, olw'okuba tutunuulira byawandiikibwa. Pawulo agamba Timoseo ekikwatagana n'ebyawandiikibwa nti ebyawandiikibwa bino bikulu nnyo, bw'oba obisoma kyambirosa okusoma Uganda. Ebyawandiikibwa bino bikulu nnyo. Tugenda kusoma mu Timoseo ekyokubiri, essuula 3 olunyolo 16. Bwe mba mulina Bayibuli zammwe,
muzijeyo kubanga ebyawandikibwa bigenda kuba bingi nnyo. Byebitulaga Kristo, bino ebyawandikibwa byebitulaga Kristo. Era mwetutegeerera Kristo, mwetuba twagala okumanya kiki kyayogedde. Timoseo ekyokubiri sura 3:16 lugambye bwe biti. Ebyawandikibwa byonna bitukuvu. Katonda ye yabirungamya. Era bigasa mu kuyigiriza, mu kunenya, mu kulungamya, ne mu kujungu, ne mu ku bakuyita batya, okutereeza omuntu akolenga ebituufu. Ebyawandiikibwa birungamya. Ekigambo kulungamya mukitegeera mu Luganda. Kitegeeza nti biku directinga ng'okola ki. Ogezaako okuva ku kubo. Ye maapu ekwatagana n'ebyobwa Katonda mu bulokozi. Era bigasa mu kuyigiriza. Bikuyigiriza ki? Bikuyigiriza bulokozi. Ebyawandikibwa bino tebikuyigiriza kukola bizinesi, kusitula byuma, kufumba mmere. Binenya mu kulungamya, mu kugunjula omuntu akolenga ebituufu. So kyekyo lwaki mbagambye nti tusoma okulaba ebyawandiikibwa bino okusinziira ku mutwe gwaffe ogugamba nti twayitibwa. Baani abaayitibwa? Bakiyita batya akakwakukuliza akasooka? Bakiyita batya oluganda olutuufu? Omuntu ayitiddwa. Bakiyita akakwakulizo. Omuntu ayitiddwa alina kubeera ki? Alina kuba nga yakkiriza Kristo. Kati bw'okkiriza Kristo kitegeeza olokose. Bw'olokoka, essomero erisooka ekkulu si kugenda mu Bible school. No, ekkanisa y'essomero lyo. Ekkanisa y'essomero lyo. Omusumba Samu n'akuyigiriza, n'amala okusomesa bulungi nnyo, n'akugamba nti kaakati musumba Kabuye, genda obuulire ekigambo kya Katonda. N'ogenda ng'osomesebbwa. Kati awo bw'omala okusomesebwa osogamba njagala okusoma ebintu bino byongero bitegeera, n'ogenda mu Bible school. Naye wano omuntu ayitiddwa, ekisookera ddala ggwe kulokoka. Kyovola bambakomezaawo ne bagamba muki mu Timoseo nti Pawulo ng'ayogera eri Timoseo n'amugamba nti ebyawandiikibwa bino bikulu nnyo okusobola obitegeera. Abakkiriza b'endagaano enkadde kati tuli ku baani abayitiddwa. Luli twali tusoma nga tulaba abasajja ba Katonda abakkiriza mu ndagaano enkadde bategeera batya Katonda. Engeri gye baamutegeeramu si y'engeri gye bwamutegeeramu. Engeri gye baamutegeeramu si y'engeri gye tumutegeeramu kati. Waliwo enjawulo. Engeri gye baakolangamu okutegeera Katonda si y'engeri gye tukolamu okutegeera Katonda. Era ebyo byonna tubitegeerera wa? Tubitegeera mu byawandiikibwa. Abasajja ba Katonda abo abakkiriza Katonda baalabanga Katonda mu bitangaala, mu maloboozi, mu angel okujja balabikira bamalayika okuwulira amaloboozi. Baafunanga okulabisibwa ebintu eby'enjawulo. Naye ffe Katonda tumulabye tutya? Tumutegedde tutya? Ekyawandiikibwa Bebulani emu paka n'olwokubiri. Bebulani essuula emu
tusomolu nyo soka no loku bili. Abe bulania. Kangendeyo. Bobo ina Bible yobi kula abe bulania. Hallelujah. Abe bulania waluwa. Baba no. Wagamba we wati. Mungu bebulania siye limuchinja mkonye wachamu. Abebulania mu wagamba wati. Katonda edda boya yogeranga mu bitundu ebingi ne mu ngeri nyingi eri bajjajjaffe mu bannabbi. Yagolatya yayogeranga mu bitundu ebingi ne mu ngeri ennyingi eri bajjajjaffe mu bannabbi. Naye mu nnaku zino ez'oluvannyuma, muwulire ekigambo kino, ayogera naffe mu mwana gwe yassaawo okuba omusika wa byonna era gwe yatonza ebintu byonna. Amina. Kati mbagambye nti luli abasajja ba Katonda. Katonda yabajjangako n'aboogererako. Engeri yokka gye balina okumanya okunnyonnyola abantu abalala abaaliwo, baayogereranga mu kibwatukira, baayogeranga baamuwuliranga mu maloboozi, baalinanga amafuta ag'okuteeka amayinja ne bagateekako ne bagasiiga amafuta. Nkyambiro badde olina ky'ogamba. Kakati bwe tuddayo mbadde mbagamba abanyonyodde bulungi eky'engeri bwe tutegeera mu Kristo, ne nkomawo k'emabega okumanya engeri bwe tubadde tujja tuyiga nti abasajja ba Katonda mu ndagaano enkadde baali bayina endowooza yaabwe ng'erimu mu busimu buno obutaano.
obo obo nga mwe bakolera ebintu bino ebya bulijjo byokutegeera Katonda. Naye ffe kati kana kaseera ke tulimu tuli bantu baki ba mwoyo. Tetukolera ku busimu kubanga omwoyo wa Katonda akoze ki atudde naffe. Tetuweerereza mu busimu kubanga omwoyo wa Katonda ali mu ffe. Amina. Abasajja ba Katonda baasiiganga amafuta ku mayinja ne bagayita ki? Ne bagayita tempo. Amina. Naye kati ffe, ffe yeekaalu. Bali baanointinganga yeekaalu nga jjinja lyakoze ki? Naye ffe yeekaalu ya Katonda mu kaseera kano. Amina. Bwe tutunuulira ebyawandiikibwa, obadde olina kyogera. Nti bwe twa mu kusoma luli twalaba Yakobo bwe Mukama bwe yamusinkana waaliwo amadaala yalaba mu kirooto amadaala nga bamalayika bali nnyanga bwe bakka bw'agenda okuzuukuka naga nti mbadde simanyi nti mu kitundu kino mulimu Katonda ejjinja kwe yali yagalamidde nga akatto ke yeesigamye bwe yayimuka naga nti kati muno mu kifo mulimu Katonda n'addira amafuta n'agayiwa ku ki n'agayiwa ku jjinja okulaga nti Katonda waali wano ye yali engeri yaabwe gye baakolangamu okutegeera obwa Katonda bo mu biro ebyo nga bw'otutegeezezza nti bategeerera mu busimu buno obwo obuliwo kwega balabira ebintu mu buliwo baalinga olw'okuba omwoyo yabajjangako bujja tebaalinanga mwoyo atuula mu bba baluŋŋamya so mu kaseera ako ekyajjanga ne kiba bikkulirwa ekyo mu kaseera ako kwe kwalinga okutegeera kwabwe so kati eyo mu kifo ekyo kyekyalabikanga nga ekkanisa naye ng'ekyo kyonna kyali Katonda yali ajja mu ngeri y'okununula omwana w'omuntu amutambuza olugendo kye tulina okumanyanga abakkiriza nti mu ndagaano enkadde lwali lugendo Katonda lw'ajja okununula omwana w'omuntu. Kakati nga tweyongera mu maaso kati twagala obbagamba nti tugenda mu maaso okubalaga okuva ku ndagaano enkadde engeri gye baakola ki gye baategeerangamu ne kati tugenda okuyingira mu njiri ennya tugenda okuyingira mu ndagaano empya okulaba Katonda yalonda atya abayigirizwa be okubeera abaweereza kye tugenda okutunuulira olunaku olwaleero nga tugenda mu maaso okweyongerayo tugenda okutunula mu kyawandiikibwa ekisooka kiri mu Bakolisi ekyokubiri essuula 3 olunyo lw'omukaaga Sista Suzette bw'oba olabyewo osomewo mpawo mba nsoma wano wannemi okay waawano Abakolisi ekyokubiri essuula meka 3 olw'omukaaga ye yatusaanyiza okuba abaweereza ab'endagaano empya etali y'amateeka mawandiike naye ey'omwoyo amateeka amawandiike galeeta okufa naye omwoyo aleeta obulamu eyatusaanyiza kakitegeeza nti tuli ku mulimu ogwaggwa kino kye twogerako olwaleero gw'omukkiriza amaze okukkiriza kino ky'okola kyaggwa dda kubanga kino ekyawandiikibwa ekiri wano kigamba nti yatusaanyiza bw'ogenda mu luzungu kitegeeza nti it's a past tense yatusaanyiza okuba abaweereza kitegeeza nti yatulonda ab'endagaano empya etali y'amateeka amawandiike amiina etali y'amateeka maki amawandiike naye ey'omwoyo amateeka amawandiike galeeta okufa naye omwoyo guleeta bulamu ffe tuli ba mwoyo
tetukyali baki baamateeka kubanga twasubulwa okuva mu maki mu mateeka. Bakolinsi ekyokubiri essuula 3:16 kyagezaako okutegeeza nga nzikattiriza ku ekyo ky'obadde otugambye nti ennyukuta etta nti era gano ge mateeka. Tulabye nga amateeka wabeerawo amateeka tegasobola kununula era tosobola gatuukiriza mu ndagaano enkadde tubalabye abasajja balina amateeka kumpi basukka mu lukaaga n'okusobyamu owulidde nga tebasobola gatuukiriza. Ky'ova olaba Yesu Kristo yajja ye mwoyo bwe tugamba nti tuli ba mwoyo tutegeeza omwoyo wa Katonda yatulungamya. Oyinza okubeera onoga nti ekyogamba tetukyalina busimu obusimu obulina naye twogera ku ggwe ayakkiriza Yesu Kristo nti kati omwoyo wa Katonda atuula mu ggwe omwoyo wa Katonda akulungamya n'osobola okubeera ebo minisita n'osobola okuba omuweereza asaanidde mukyala wali nakyagamba. Okusinziira ku byandiko ebitusomesa nti endagaano enkadde baakozesebwanga obusimu baalira bantu ba senses obusimu kati naffe obusimu buno tubulina naye obusimu buno si bwe butuwa okutegeera wabula ekituwa okutegeera ye mwoyo ono atula mu ffe kubanga tulaba bwe tusoma ebyandiko bitulaga nti Kristo yajja n'ayambala omubiri Katonda yajja n'ayambala omubiri okujja okutulaga ekyo ki kyayagala eri ffe abaana b'abantu ng'ayambadde omubiri naye kati mu kufa bw'azuukira azuukirira mu mwoyo oyo era omwoyo oyo ye mwoyo gw'atuwa gwe gutuula mu ffe ogutulungamya ne gukulungamya engeri y'okutambula mu bulokozi muno. Weewaawo tweyanziza. Katugenda kweyongerayo tugende mu njiri ennya. Amina. Enjiri ennya nga tulaba Katonda alonda abayigirizwa okubeera nti bamugoberera okukola ekigambo ky'obuweereza. Amina. Enjiri ennya mu njiri ennya Matayo, Marko, Luka ne Yokaana temwalimu kuwulira maloboozi. Temwalimu kulaba bisiikirize. Temwalimu kusiiga mafuta. Naye tulaba mu mulembe gw'enjiri ennya gwe tuyita mu luzungu eyewitness. Synoptic Gospels. Tulaba nti Kristo azze mu mubiri. Namukyala mbiri w'abadde annyonnyola. Azze mu mubiri mu buliwo. Nalonda n'ayigiriza abayigirizwa kiki kye balina okukola ku kigambo ky'obuweereza. Tulaba nti temwalimu kuwulira ddoboozi. Temwalimu kubeera nti baayitibwa yennyini ye yakola ki yabayita. Tugenda kulaba ekyawandiikibwa kiri mu Timoseewo ekisooka essuula 3:16. Timoseewo ekisooka bw'oba owandiika essuula 3:16 lusoma bwetyo mu lw'Oluganda. Ndindako katono wano. Era awataali kubuusabuusa ekyama ky'okutya Katonda ky'ekikulu. Oyo eyalabisibwa mu mubiri n'aweebwa obutuukirivu mu mwoyo n'alabibwa bamalayika n'abuulirwa mu mawanga n'akkirizibwa mu nsi n'atwalibwa mu kitiibwa. Awataali kubuusabuusa. Weewaawo. Tewaliwo kubuusabuusa kubanga yakola ki? Yalabisibwa mu mwoyo mu butuukirivu n'alabisibwa ne bamalayika. Kaakati kitegeeza nti yaliwo mu mubiri okulonda. Omutwe gwe tuliko olwaleero gugamba nti wayitibwa mu buweereza. Gwayitibwa. Mu kaseera kano olina kuwulira ddoboozi. Olina kukusiiga mafuta. Olina kufuna kirooto. Olina kufuna kirooto. Olina kusiiba nnaku 40. Oba olina kugenda mu Bible school gy'oba otandikira. Olyoke otegeere nti wayitibwa Katonda. Olyoke otegeere nti wayitibwa Katonda. Kye tuliko kye twogerako. Naye tumanya tutya? Tetusobola kumanya mu birowoozo byaffe naye tumanya okuyita mu byawandiikibwa. Kati bye tusoma
njagala tweyongere okulaba okulabirako okulala kuli mu okulaba nti Yesu yajja mu buntu kye twagala okusooka okumala okunyiikiramu ekyo njagala ogende mu bbaluwa ya Yokaana Enjiri Yokaana okay. Emu Yokaana esura emu n'olunyiriri olusooka lugamba ku lubereberye waliwo kigambo kigambo naaba awali Katonda kigambo naaba Katonda ku lubereberye twogera kwoye yaliwo waliwo kigambo kigambo naaba awali Katonda kigambo naaba Katonda kaakati ekyo kyekinyonyolo yo Kristo atudde mu ki movement yaliwo genda osome n'olwe 14 mu sura yemu olunyira 14 sura ya Yokaana esooka olunyira 14 lusoma bwe ruti kigambo naafuuka omubiri n'abeerako gye tuli ne tulaba ekitiibwa kye ekitiibwa nga kyekyo eyazaalibwa omu yekka kitaffe ng'ajjudde ekisa n'amazima kigambo naafuuka omuntu oyo kitegeeza nti yajja mu buntu n'abeera wamu naffe nabo si bwe njogera naffe n'ataate nsi wano nsoma naffe naye ate kitegeeza nabo abayigirizwa abayigirizwa kubanga be bajulirwa biki bye yakola tulaba baalaba ekitiibwa kye neffe kati ekitiibwa kye tukirabira mu ki mu byawandiikibwa ng'ajjudde ekisa n'amazima ekitiibwa ekyo kye yayina omwana kati ekitiibwa kye kirabisibwa mu ffe kubanga omwoyo we atuula mu ffe kati buli lwe tutambulira mu kisa kya Katonda ekitiibwa kye kirabisibwa okuyita mu ffe kati bw'olaba ebyawandiikibwa bino nga bikulaga Kristo okujjako nga toyagala kumanya naye bw'osoma ebyawandiikibwa bino byonna bikulaga ani Kristo weebuuza tukulaze ebyawandiikibwa mu sura ya 14 n'agamba nti olunyiriri lwa 14 kigambo naafuuka omuntu gye tuli kati atudde mu ffe olunaku olwaleero kati twagala tulabe Yesu Kristo yajja atya okuyigiriza abayigirizwa be nga tonnabagenda ku Yesu Kristo bwe yajja okulonda abayigiriza be ono kigambo gwe twogerako ye Yesu Kristo kati twogera ku ggwe asobola okubanga osobola okuba omuweereza mu Katonda bw'omala okukkiriza kigambo ono Yesu Kristo mukkiriza mu mutima gw'ono yatula nti emulokozi wo eyo qualification y'esooka eyokubiri ng'ogenda mu kkanisa ekkanisa ye Bible study esooka ye Bible school esooka ng'abakulembeze bo abasumba bakabona bakusomesa bakwikwipinga n'onywezebwa mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo amiina kati kigambo ono bw'atuula mu ffe atuluŋŋamya tulaba yajja mu buntu bano betuogerako ba Petero betuogerako ba Yokaana mu nsaasire betuogerako mu nsaasire ye nkijjako nti essimu eteganye nno esigadde bulindako katona ogijjako oti gena maaso onsas ababa okumukutumba ajjeeko oba mukyampulira bannange katugene maaso kwebali gena maaso tubadde tukyayogera abadde akyabanyonyola kigambo ono omuntu ali mu ffe gw'abadde abanyonyola oyo ali mu ffe tali walala yenna luli twabadde twogera ne twogera ku yeekaalu ya Katonda yeekaalu ya Katonda yeggwe mwatuula tatuula mu bizimbe ng'abendagaano enkadde bwe baali balina okutegeera okwo oba bwe basisinkananga Katonda bwe bamusisinkananga mu bizimbe kubanga bo mu bifo ebyo kubanga bo baalinga badipendinga ku busimu bwe batyo okutegeerwa kwabwe Katonda oba okwenkana kwabwe okutegeera Katonda kwali bwe kutyo
kubanga tebali na moyo mutukuve yabalunga myanga fe bwatulunga mya kati tujja okulaba Yesu ngalonda abayigirizwa be abayita okubeera abaweereza abayigiriza kiki ekikolebwa mu buweereza tugende mu Luka Luka sura 2:7 lugamba bwe ruti era amawanga gonna okubuulirwanga okwenenya n'okujibwako ebibi mu linnya lye okusookera ku Yerusaalemi 1:8 mwe bajulirwa byebyo atugambye te era amawanga gonna agambye amawanga gonna ngayagala gabuulirwe okwenenya n'okujibwako si kwenenya ebibi ebikolebwa naye okwenenya okukkirizaani Kristo mu linnya lye okusookera ddala kuki ku Yerusaalemi lwakuba Yerusaalemi njalambiru lwakuba Yerusaalemi ye ensi Katonda gwe gyeyali asoose Abayisirayiri bye baba n'Abayisirayiri bye yali asoose okulonda okitegeera yeyo enjiri gye yasookera n'abagamba mu 1:4 mmwe muli bajulirwa b'ebyo 1:8 muli bajulirwa b'ebyo kati ffe tuli bajulirwa b'ebyo Kristo byakoze eki bye yakola bana abawandiisi ba Bayibuli ba apostles bye baawandiika bye tukola ki bye tubayigiriza nammwe olwaleero mubeere abajulirwa mugende mubuulire n'abalala basobole okubeera ki abajulirwa oyogedde ku 1:7 lugambye okwenenya ogambye nti okwenenya si kwenenya kuno okw'ebigambo naye Bayibuli bw'egamba okwenenya wano kye yali ategeeza Yesu yali ategeeza nti okwenenya okw'okukyusa endowooza engeri gye babadde balabamu Katonda bakyuke batandike okulaba kino Kristo kya establishes oba kyatandise kubanga okwo kwe kwali yali aleese endowooza ennuŋŋamu okulaba ekifaananyi kya Katonda mu bulungamu nga bwe kirina okubeera kati ekyo kye yali abagamba okwenenya amina kati bwe tweyongere mu maaso tulaba nti Yesu Kristo ajja ayigiriza abayigiriza bano engeri gye banaabeerwa abajulirwa n'okutwala message eno nga basomesa abantu nga bagenda babayigiriza okukyuka okutegeera Katonda tugenda kukebera mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume essuula emu olunyo olw'okutaano ebikolwa by'abatume essuula emu olunyo olw'okutaano lugamba kubanga Yokaana yabatiza n'amazzi naye mmwe mulibatizibwa n'omwoyo omutukuvu mu nnaku si nnyingi kubanga Yokaana yabatiza naki n'amazzi naye mmwe mulibatiza naki mulibatizibwa ayogera ku baani abayigirizwa bayogerako n'omwoyo mki omutukuvu mu nnaku si nnyingi ng'ababuulira kiki ekigenda okujja ayigiriza ani yali alanga Yesu Kristo Yokaana omubatiza yali amulanga naye bwe tusoma ebyawandiikibwa biraga ki mujulirwa tweyongereko mu bikolwa by'abatume emu olunyolw'omunaana lugamba bwe ruti naye mulifuna amaanyi omwoyo omutukuvu bw'alimala okujja ku mmwe nammwe munaabanga bajulirwa abange mu Yerusaalemi ne mu Buyudaaya bonna ne mu Samaliya n'okutuusa ku nkomerero y'ensi abagambye nti naye muliweebwa amaanyi amaanyi gagenda baweebwa bwe tumala okukkiriza Kristo ffe abakkiriza b'endagaano empya bwe twogera ku kkiriza endagaano empya wakyogeddeko gy'olunaku lw'eggulo nti tuba tetwawudde endagaano mpya na nkadde
na ye kye tuba twagala okuyigiriza kwe enkolagana eyaliwo mu ndagaano enkadde n'enkolagana eriwo mu ndagaano empya na ye tuba tetubyawudde tugamba kati endagaano empya teri endagaano enkadde teriwo weri kubanga bino byonna bye tusoma mu ndagaano empya biva mu ki mu ndagaano nkadde mu ndagaano enkadde Yesu yali akwekebwa mu bisiikirize mu bintu eby'enjawulo naye kati alabisibwa abikkuliddwa nga kiki abikkuliddwa atya nti ebisuubizo byonna ebyasuubizibwa mu ndagaano enkadde birabisibwa mwana mu Kristo buli kyonna kye twawagala ekyasuubizibwa mu ndagaano enkadde kirabikibwa mwani mu Kristo kyenvudde nkugamba nti kati Yesu Kristo agezaako okusomesa abayigirizwa be bafune okutegeera bafune okumanya nti kati kana kaseera ketulimu tolina kulinda ddoboozi kujja kwogera naawe olyoke omanye nti ki olondebwa okubeera omuweereza tolina kusiigibwa mafuta tolina kulaba blazing word bagiyita batya ekibira kyakamuliro nedda olondeddwa okusinziira ku nnyiriri lwe twasomye mu Bakoliiso ekyokubiri essuula 5 okuva ku 17 ne 18 mu Kristo aba kitonde kijja ebyedda byonna nga bigenzi ate n'agamba mu 18 nti byonna biba byani bya Katonda biva eri Katonda amina mbadde njagala kwongezaako ku bikolwa by'abatume wano tulabye nga Yesu Kristo bwe yamala okuzuukira olwo omwoyo wa Katonda n'atandika okulinga n'atandika okubeera mu bayigirizwa era tulaba awo Petero eyali eganye Yesu Kristo ng'akawala kamugambye nakulabye ng'oli n'omuyigiriza laga nze sikumanyi awo yali akyali mu busimu naye wano bw'amala okujjuzibwa omwoyo wa Katonda yayimira naga nti abasajja ab'oluganda ono gwe twogerako era gwe mwagaana ye Yesu Kristo olwo ng'ajjuziddwa omwoyo wa Katonda w'obuvumu mukama ffe yeebazibwe amina omwoyo wa Katonda bwe twogera obuweereza tebudipendinga ku busimu butaano wabula good depending ku mwoyo wa Katonda atulungamya. Amen. Era bwe tweyongera okutunulano nga bw'obadde oyogera nti bwe tumala okulokoka Kristo aba atudde mu ffe olwo tufuuka enju y'omwoyo omutukuvu. Amina. Mwatuula. Amina. Okitegeera kati aba tatuula mu bizimbe. Katonda atuula mu ki? Mufe. Fe yeekaalu. Kati biri ebizimbe tubyetaaga tuliyita kkuŋŋaaniro we tukuŋŋaanira kubanga nabyo tubyetaaga we tusinkanira ne tusobola okuba nga ate tuteesa emirimu gya Katonda okweyongerayo okubuulira naye nga yeekaalu esooka yeggwe gwe Yesu Kristo mwene gwe mwatuula oyinza okugamba nti nze omwonoonyi nze yakola bino na bino bw'obanga omukkiriza ebyonoono byo byonna yabikusonyiwa dda tagenda bugenzi bayibuli ekugamba nti twali tufiiridde mu byonoono byaffe naye n'atununula amiina kati twogera tusomye ekyawandiikibwa ekyo kubanga engeri yokka gye tusobola okwezuula mu byawandiikibwa genda mu Bakoliiso ekisooka Abakoliiso essuula 3:16 kamunoonye mangu wano Abakoliiso ekisooka ky'ogambye essuula meka ssebo 3:16 lugamba bwe luti temumanyi nga muli yeekaalu ya Katonda era ng'omwoyo gwa Katonda abeera mu mmwe temumanyi nga muli yeekaalu gwatuwuliriza olwaleero bw'oba nga wakkiriza Kristo tova wano n'ogenda eri n'ogamba nti ŋŋende mu nju ya Mukama gwe wennyini gwenju ya Mukama. Amina. Njagala okwongerezaako katono nga Sister Suzette bw'abadde akyemfasayiza nze okukikaatiriza mu bikolwa by'abatumi 18 nti omwoyo omutukuvu bw'alijja kati omwoyo omutukuvu bw'alijja
osobola kusoma woko emeka ebikola byabatume munana emunana ebikola byabatume munana bindako egambe bweti okay egambe bweti na ye muri we bwamanyi omoyo mtukuvu bwali malo kujja kumwe namwe munabanga abajulirwa bange mu Yerusalemu ne mu Buyudaya bonna ne mu Samaria okutusa ku nkomerero yensi omoyo mtukuvu bwe yambala okujja checho chengeza ko kukatiriza sister Suzette chayogedde ku Petero omoyo mtukuvu bwe yamala okujja ntaka mubo bafu ko kuba abajulirwa amina oluba webeddwa obuyinza obuso obufulume ebweru okutabaganya abantu ne Katonda nti okuva ku olwo omwoyo wa Katonda n'atandika okutuula mu bantu amina n'atandika okutuula mu bantu era omwoyo oyo yatusobozesa okufuluma okutabaganya abantu tetubatabaganya ku lwaffe naye omwoyo wa Katonda oyo atuula mu ffe yatuwa okumanya n'okutegeera era yatuwa ebigambo ebisobola okuyita abantu okudda eri Katonda amina twogera ku kyo olunaku olwaleero twogera ku kuyitibwa mu buweereza twogera omuntu ayitiddwa mu buweereza yaluwa abakutwegattako omuntu ayitiddwa mu buweereza yoyalokose akkiriza Kristo tutunulira ebyawandiikibwa bino kuba bye bitulaga Kristo bye bitulaga omuntu ayitiddwa mu buweereza tukyeyongerayo nga tutunulira okulabirako kwonna nga kulaga omuntu akoze ki ayitibwa Yesu mu ndagaano enkadde abasajja ba Katonda bategeera batya nga bayitiddwa mu ndagaano empya tutegeera tutwa nti tuyitiddwa kyetuliko kyetwogerako tugende mu maaso bw'otunuulira ano byawandiikibwa boogedde ku kigambo yeekaalu yeekaalu kitegeeza obuliwo bwa Katonda yeekaalu obuliwo bwa Katonda ate bw'ogenda mu Yoluzungu bakyogera bungi bagamba temple it is the reality it shows the reality of God nti the dwell kitegeeza mwatuula atuula mu ggwe omuntu amina tweyongere mu bakoliso katono kawo nga nzijuliza ekitegeeza obuliwo obuliwo bwa Katonda bwe buliwa obuliwo bwe ya Katonda ye mwoyo wa Katonda oyo bw'omala okukkiriza enjiri eno n'okkiriza Kristo ono ekisa n'amazima ne kiyingira mu ggwe obuliwo bwa Katonda buba butudde mu ggwe kati ng'olwo Katonda akola okuyita mu ggwe Katonda takola okusinziira ku ndowooza yo naye Katonda akola ku mwoyo oyo atuula mu ggwe ekyo kikulu nnyo kati ffe emibiri gyaffe ye yeekaalu edda balaba bwe tutunulira Solomon twamusomako emabegakaawo ne tulaba nti ye bwe yategeera ekigwa Katonda mwatuula yazimba kizimbe ekizimbe era tukirabye nga Yesu bwazze akiwadde ennaku ssatu akigambye nti ennaku ssatu ngenda kugimenya ate ngenda kugizimba kati bali abantu abalowoolezanga mu busimu abafalisaayo n'abasadukaayo ne bagamba nti gomanyi kino ekizimbe ebbanga kiri ekimazeewo naye nga ye Kristo yali akimanyi nti mu mwoyo agenda kufa azikibwe azuukire ennaku ssatu kati omwoyo oyo yamuzuukisa omwoyo oyo ye yennyini mwatufugira ye mwoyo ali mu ffe kati ffe bizimbe mwatuula ebino gye tugenda okuŋŋaanira makuŋŋaaniro mwe tutuula kubanga ennyumba y'omuntu ddiro liba ttono terisobola kujjuza abantu nga kikumi naye eri liba kuŋŋaano mwe tutuula ne tuyiga ate ne tufuluma ne tugenda okuweereza abalala njagala kwongera ku ekyo kubanga tusoma byawandiikibwa tugende mu Bakolinso ekisooka mukaaga tulabe ku kyakukkaatiriza ku ky'okubeera ne yeekaalu Bakolinso ekisooka sula mukaaga olunyiro 11 Bakolinso ekisooka esula mukaaga olunyiro 19 lusoma lweuti oba temumanyi ng'omubiri gwammwe ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu ali mu ggwe ali mu mmwe
gwe mulina eyaveri katonda namwe temuli namwe temuli kubwa mwe tetuli kubwa eno yekalu singa tumanyi amanyi getulina ngoma zo kutegere echo nti oli yekalu kubanga omuntu asojja na na kutisa tisa suzeti na yene wera birandiki atula mugwe nota jukira yali Elisa gwe batwali yali ani gwe batwali 10 yali na yesi nga yali amanyi kiki Elia yali yali amanyi yesoko kuita omuliro na ayita omuliro nakola ki nayo mukazi ajude okitegera ebyo yemirala bwe yamugamba tugenda kusula natandika okuduka okukatikirizako okay gena masi kitu ekyo kituwa nti mubirobe bye kubanga bisere bisinga tubadde twebuza kye kya muddusa mubire ebyo omoyo wa Katonda yajanga buzi naye kati fabo olwalero omoyo wa Katonda atula mufe embera yonna ejja atuwadde obuyinza okulinnya ku misota ne kunja bezobusago kati embera yonna bwe jange ekanga nge tisa tisa amanyi gali mufe okugamba embera eyo okuvaawo Olero kuongerezako kwecho tulina okwetegeera kiche tuli. Kristo waamala okuzukira laba tugambye omwoyo watula muffe. Tulowoleza muye. Jukira gwe okolachi. Si manyigo, si kutegeera ko si kusomako. Wabula omwoyo we dunamis power yakolera muffe okusabira abalwadde. We discharge them from the hospital. Omwoyo we yakolera muffe ne tuogere eriembere zibadde ng'omuyaga. Nezika kana kati jukira nchitori kububo nga Bible wetu gamya mu Bakolinso ekisoke sura ya mukaga kuna mwenanti tamumanyi nti omwoyo wa Katonda atula mumwe era temuli kubwa mwe ekyo kikugumye mu biseera bino bya corona kikugumye nga tufiirwa abalungi abatugenzeeko kikugumye nti toli kububo Kristo ali nawe kati era nga tukyagenda maso n'okuyiga tugenda kumaliriza naye njagala obazaamu amaanyi ntife tetukyali nga abendagaano enkadde we balowooza kubanga Kristo atula muffe omwoyo tajja n'atugwako bugwi towulira maloboozi amina kati ayogera mukuyita mu mwana we kati oyinza okugamba nti mwambiru siwulira ddoboozi Bayibuli yetulaga ebyawandiikibwa bino mwayogerera naffe ne tukola ki ne tutegeera the New Testament does not use kozi tuli mu Luganda New Testament tekozesa bisikirize kati tulina omwoyo wa Katonda ali naffe okwongereza ko nga tunagera kwa tuli mukusomesa twagala tukatirize ekibiina kye tusomesa mundagane enkadde bwe tugamba nti omwo tulinda kati ddoboozi kubwatuka kwogera nti oyitiddwa mundagane enkadde tulabanga abasajja ano be Eliya ba Musa Baba Daniel bali badipeninga ku busimu era nga bamalaika bajjanga ne babakyalira ne babaletera kye balina okukola ku ky'obuweereza era nabo bwe batyo bwe baayogeranga eri n'abantu mu ngeri y'obusimu kyovala abateekangawo okusiiga amafuta bateekangawo okukola ki stone amayinja owulidde oli ategere nti Katonda yabadde wano olaba neetekawo n'akabonero bwe katyo kati weetaaga kuzimba jjinja ddene kugamba nti Katonda abadde naawe oyo ye jjinja gwe baali boogerako ye Yesu Kristo eyajja mu buntu n'abeerawo n'afa n'aziikibwa n'azuukira wamu naffe omwoyo wa Katonda atudde muffe kaakati omwoyo wa Katonda oyo bw'omuwuliriza mwana wange akuluŋŋamya ekyokukola okwongerezaako kubanga bwe bawulira ntayogera mu ddoboozi ng'ate eriyo abantu abagala nawulidde okuwulira abatawulira mu ddoboozi naye omwoyo wa Katonda ali munda mu ye oyo gwawulira oyo ye witness gy'abeera nayo eddoboozi eriri wali eri audible eryogerera waggulu ng'ejjembe eryo teririiyo naye riba munda mu gwe muno mwowulira kubanga atula mu gwe omwoyo atula mu gwe ate mundagaano enkadde waalingawo ebintu ebyokwekwasaako bingi nnyo okwagala okulaga Katonda naye Bayibuli eyina bwetugamba nti omuntu yenna takola ki tugenda kumaliriza njagala tusome luno olunyo olusembayo
nga tetuna soma lunyi yolu sembayo kati wandibade twagala okukatiriza omuntu ayizo gamba nti naye mugambye kati Katonda gwabayo gatachayogera na ddoboozi ddene nga bwe yayogeranga luli kakati Katonda akyasobola okwogera n'eddoboozi ddene omuntu waba n'ekibuzo bwe kityo okwogera n'eddoboozi ddene kutya nga bwe tugambye tibali baafunanga bamaleka ne bajja ne boogera kati kati bwe omwoyo ebyandikwa bitutegeezezza omwoyo wa Katonda atuula mufe Katonda bw'aba ayogera ayita mufe omwoyo watuula mufe omumwa ayogere era mwetuwulira era mwetuwitinensinga ti omwoyo ayogedde asobola okwogera ne mukyalambiru najja n'ayogera nange nga ayina meseji gyamuwadde naye tasobola kwogera muki ng'ali awo mu bbanga sijembe kakati webale nnyo ekikati kyekimu kyekyawandiikibwa kyetugenda okusoma ekisembayo Abakolosaayi essuula bbiri olunyiri lw'okkumi n'omukaaga n'olw'okkumi n'omusanvu Abakolosaayi bbiri Abakolosaayi Abakolosaayi bbiri olunyiri lwa kumi na mukaaga ne kumi n'omusanvu kumi na mukaaga n'olw'ekkumi n'omusanvu n'olwekyo tewabangawo omuntu yenna abasalira omusango mu byokulya oba mu byokunywa oba olw'embaga oba olw'embaga oba olw'omwezi oguboneka oba olwa ssabbiiti olw'ekkumi n'omusanvu kubanga ebyo kisiikirize kyebyo ebigenda okujja naye eky'omugaso ye Kristo kale omuntu yenna kyenvudde nkugamba nti luli waalingawo luvuluzeemu kaawo naye kale omuntu yenna taba nenyanga ku byokulya olw'okuba luli bagamba nga tolya kyennyanja kino olw'okuba kiriwo ekiti togenze kusaba Yesu tajja kukola ki tajja kudda musaala zo tokutte ssabbiiti naye wano wabadde asemba yatugambye ebyo byali biki bisiikirize otyo kw'ebyo ebigenda okujja kati ekyo kyali kisiikirize kati mu luzungu bagiyita substance ekyo kyennyini kiri mu ggwe kiri kye kyali kiraga bw'olaba ekisiikirize kitegeeza omuntu akola ki aliawo kati omuntu bw'amaze kiringa okugamba nti ovudde elowo ozolaba sayini ezikuleeta lowo to Boston lowo to Boston bw'omala okutuuka ku Boston nga tonoonya sayini ezikuzaayo elowo nedda kaakati Yesu Kristo yajja tetukyanoonya sayini zituzaayo mu bisiikirize mu kukatiitirizaako mundagaano enkadde abasajja bano baalinanga okukkiriza naye baali doa posti baali buti baali bipande ebyogera ebirangirira ekyo ekigenda okujja era bambi abamu omwoyo wa Katonda oluusi abakyaliranga Dawudi nga beegomba okubeera mu bino ebiseera bye tulimu naye Mukama yeebazibwe nti ekyo kye baali beegomba okulabako ate labaffe ye generation gye tulimu kyetuva tugamba endagaano empya bwe tugamba endagaano empya twogera ku bwa Kristo obuliwo eyajja mu buntu owulidde eyali Katonda n'ayambala obuntu n'abeerawo n'asomesa abayigirizwa bo be ba eye witness era bye baalaba bye tusoma kaakano jjukira ate kye tusoma ekigambo kyafuuka ki omuntu n'afuuka ki ekigambo amina ye kigambo nafuuka omuntu kigambo yaani kigambo ye Yesu Kristo oyo yafuuka omuntu yali tasobola kusigala busigazi mu bwakatonda bwe twandimudduse tetwandimutegedde naye yeetowaza nnyo nakka n'afuuka omuntu n'alowooza nga bw'olowooza ebikomo byonna ebikukemebwa yabiyitamu ekitegeeza nti amanyi kikyo obulumi bwe buli era ky'ova laba yatulekera omwoyo we dunamis power oyo atudde mu ffe amaze otwambaza amaanyi toli ku bubwo amaze okkuyita ng'omaze okulokoka bw'ogenda okubuulira enjiri togenda kubuulira bibyo
obuulira ekya Yesu Kristo kiringa bwe bakutwala ku mulimu gy'okolera kati bamala okusomesa biki kampani by'erina okukola kati bw'oba orepresentinga any client yenna toyogera ku bya mwami Ssempebwa Ssebo oyogera ku byaki bya kampani naawe omulokole bw'oba oyimiridde ku luguudo okubuulira enjiri toyogera ku bibyo oyogera ku bya Kristo naye kijja kiti ekyo nga bamaze okusomesa eno gy'ovudde mu yeekaalu ya Kristo. Abooluganda batuwuliriza twogera kwani ku Kristo n'engeri Katonda gy'ayitamu omuweereza bw'oba oyitiddwa olina kuba mulokole yeeyo qualification gy'olina n'osomesebwa n'ogenda n'obuulira. Amiina. Tosobola kuba nga toli mulokole n'oyitibwa olina kuba mulokole njambi. Omulokoza nti ye Yesu. Eranga tumaliriza njagala kukatiriza. Kukatiriza tewenyoma. Obwakatonda butuddemu gwe. Yogera eri embeera ebadde kutawanya nga tugenda okusaba. Tewenyoma. Ebirowoozo byonna biba bikyankalanya olw'embeera ezikwetoolodde. Jjukira obwakatonda buli ki? Buli muggwe. Amaanyi gw'olina switchi okusumulula ky'oyagala kibeere. Katonda ekyo yakikola dda. Okuwonyezebwa wawonyezebwa dda. Obugagga wabufuna dda. Kati kiri gy'oli endowooza y'eno ekyusibwe esobole okutegeera ki Katonda kye yakola. Oli okwotambulira mu buwanguzi. Akatalekeka. Essebo. Bw'oba nga tonnalokoka. Oli muntu wa Katonda. Amiina. Naye oba oyagala okuba omwana wa Katonda. Ng'oyatula ng'okkiriza. Yabawa obuyinza. Okufuuka abaana ba Katonda. Abakoze ki? Abamukkiriza. Bonna abamukkiriza baana ba Katonda. Naye bw'oba tonnalokoka. Oli muntu. Kyava agamba. Ayagala abantu bonna okukola ki? Okulokoka. N'okutuuka okukola ki? Okutegeerera ddala amazima. Kati owooluganda kiri eri ggwe okusalawo kukwo. Era n'agamba omusango gumusinze. Bagaana. Bw'atakkiriza. Naye oluusi tukubasinza nga tebamaze kubuulirwa. Omuntu amala kubuulirwa n'alyoka ategeera na bw'agaana ne gumaze okumusinga. Katonda tasaliza bantu baatamaze kubuulira. Amiina. Agambe oli we twasomye nti omulimu munene naye abaki? Abakozi batono. Kati bannange tuyigiriza olwaleero naawe osobole okubeera omukozi. Amiina. Kama abatukuumire. Kimanyi mwamubiru yabagambye twafiiriddwa Musumba Kayanja. Amiina. Ku Prayer Palace twafiiriddwa Musumba omu w'amaanyi ate ng'afande Benoni Kayanja. Abadde musajja mu amaanyi nnyo. COVID yamutujjeeko kitalo. Tuli mu maziga mayitirivu, tuli mu mbeera era singa tetulina Katonda twandibadde tetusobola kubuulira njiri. Naye olw'okuwa obwakatonda butudde mu ffe tufokasinga ku ekyo. Amiina. Naye nga tuli mu maziga essaawa eno kitalo tuleeta okusasira eri Bishop Musi, eri aba Prayer Palace, eri endiga zonna mu Uganda. Musumba ono yasooka kusumba ku Miracle Center mu kyalo eyo nga tannajja mu kibuga. Nabo tubasaasidde ab'oku Miracle Center abadde amanyiddwa abantu bangi. Adde musajja wa kiseera buli omu obedde akaaba nga tulabye. Naye Mukama bw'atyo bwageze. Mukama ffe yeebazibwe. Katusabe. Amiina. Mukama tagera wabula Mukama bw'atyo kitalo. Bwati owooluganda bwe yeebase. Amiina. Amiina. Kitalo. Amiina. Amiina. Katusabe. Tata omutukuvu tukwebaza. Tukusiima. Tukusuuta olw'ekisa kyo. Gw'osigala oli Katonda mu buli mbeera yonna. Erinnya lyo litukuzibwenga emirembe gyonna. Gwe atudde ku Nnamulondo y'ekisa ng'okyafuga mu buli mbeera yonna Ayi Katonda. Gw'awonya ebirwadde ebiremeddwa abazungu. Gw'asumulula endwadde zonna ezaalemwa abantu bonna.
kubanga erinnya lyo lirina amaanyi. Tukusinza, tukwebaza, tuva kuwulira ekigambo kyo, ky'Omwoyo Omutukuvu atuula mu ffe, ky'Omwoyo Omutukuvu akyusa bwe tuba nga tutwigalinze amaanyi ago. Kati eddakiika eno tusaba Ayitata Omutukuvu nga tusabira abo abali mu depression, abo ababadde baweddemu essuubi, abatalina kyakulya, abawulira nga bagenda bagoba mu mayumba. Leka Omwoyo Omutukuvu Mukama Kitange ateekewo kuba watali kkubo. Mukama Katonda gunensi agabirire eri abo ababadde batalina kyakulya. Ayitata Omutukuvu, tusaba nti oteekawo abo abantu abagenda okugenda okubawa ekyokulya mu linnya erya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Taata, kwe kusaba kwaffe nti tulangirira obulamu mu Uganda, tulabye nga mu malwaliro kati abantu bafuse kufuka bizinensi, abantu nga bafa babasaba ssente okusinga ne ssente gabasa n'ebyapa n'amayumba gaabwe. Kati ogwo Omwoyo omubi ogwayingira e Uganda olwaleero tujja nga tugukutula mu linnya erya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Gwe Omwoyo gw'obulyake, Omwoyo omukyamu gwa selfishness, oguyingidde eri abasawo, oguyingidde eri abakulembeze, oguyingidde buli muntu yenna wafuna gwanyigirizo ono atalina ky'asobola kwogera. Tubambulako emyoyo emibi gyonna egibyabadde gibambadde mu linnya erya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Tulagira gwe ekyoya ekibi ekibadde kituga abantu baffe, ekyoya ekibi ekibadde kireeta selfishness, fa okuva ku kikolo mu linnya erya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Ekigambo kyo yennyonda eyasayasa, leke yaseyase buli bintu byonna ebibadde byangira obwongo bwabwe, entegeera yaabwe, enfumiitiriza yaabwe mu linnya erya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Taata Omutukuvu, tukwebaka obulokozi n'okutegeera n'okumanya kuyingire eri abantu bano mu linnya erya Yesu Kristo, bafune okusaasira eri abantu abatuuze b'e Uganda mu linnya erya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Taata, tusabira abazadde abamu tebannafuna results ez'abaana baabwe kubanga tebannafuna ssente zisasula, abamu beeraliikira tebamanyi oba abaana basoma bulungi oba tebasoma bulungi, kati taata ate nga tebamanyi ne gye bagenda kujja ssente. Kwe kusaba kwaffe nti gwe ateekawo ekkubo awatali kkubo, Mukama Kitange teekawo ekkubo obasumulule mu mbeera zino. Jjawo okweraliikirira okubadde ku mmeeme zaabwe, okubadde mu birowoozo byabwe, Mukama, babeera mu buliri naye ne beekyusa nga tebasobola kwebaka olw'ebirowoozo. Tulangirira emirembe gya Katonda okubabeerako mu mitima, mu mind, in their body, in the name of Jesus, the Son of the Living God. Taata, tukwebaza kubanga okikoze. Tusabira abafiddwa abantu baabwe bonna mu kiseera kino eky'amaziga, kiseera kino eky'okuyongobera. Taata, nyweza emitima. Taata, gumya buli kinnoomu, bannamwandu, bassemwandu, bamaama, bataata, abaana, gumya ayi Kabaka ekkanisa, abasumba, abaweereza, gumya abantu bo ayi Taata Omutukuvu. Omwoyo ogwo watulekera oyo abeera mu biseera, Mukama Kitange, nga tumwetaaga gwe tukoowoola kakano, ever present in time of need. Oyo anyweze abantu bo, anyweze ekkanisa, anyweze abo abatalina mirimu, anyweze abo abaludde mu mayumba nga bawulira balinga baagala n'okwetuga, era tugaana ekyoyo ky'okwetuga okufa okuva ku kikolo mu linnya erya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Emirembe gyo n'ekisa kyo kibeere eri abantu bo, beyongere okuyimirira ogenda okubuulira enjiri mu linnya erya Yesu Kristo tusabye. Amiina, amiina, amiina. Mukama abatukuumire. Mwebale kubeerawo. Remember, Jesus is still in full control. Amiina. Abukumukutu Mukama abatukuumire.